Amusizaako mujebale gye mukwasaganya obulamu bugamba buti amwe bali kubeerayo. Olunaku lw'eggulo ebifaanani ebiraga abantu abasula abasimbye zilayini empititivu ku Ministry of Internal Affairs byatandise okuba nga bisaasaana. Naze ne mbabuulirako no in brief ku ebyo ebisaasaana. Buli omu alina okwebuuza lwaki embeera eri bw'etyo. Era abantu ab'enjawulo ne batandika okubanga bafulumya theories ez'enjawulo nti tewali ggwanga likulaakulana ng'abantu baliwo baliddukamu. Mwana togenda okukola research nga omwana anoonya obukadde mukaaga wakati w'obuna n'omukaaga agende mu nsi nga Dubai agende azinvestinge akole. Bw'ogenda okukola research endala bantu bangi abakola muno mu Kampala abatalina business ziweza capital ya milioni mukaaga naye nga bakola. Ne weebuuza ekibuuzo ati lwaki abala milioni omukaaga bazikwata bagende ebweru beebereremu. Bw'ogenda okukola safe n'okunoonyeza okusingako awo ogenda okukizuula ng'ensonga nyingi nnyo omuntu z'asobola okuwa ezimugambisa nti kakwate milioni z'ennya agendemu ebulaaya yeeyiye okusinga ozikwata milioni nnya zinvestinge wano. Okiwulidde? Obulajja kugamba nti waliseni zamu n'ebirala. Olunaku lwa leero waliwo omuntu omu sajja mwatuukiriza amanya n'ebisigadde wabula nga bbaluwa eno yagiwandiikidde Kakensa. Kakensa abeera bbulooga. Nange ne ngifuna okuva ku Kakensa ne muga Kakensa ebbaluwa eyo gimpe tugisomeremu abantu owulire olutabaalo n'olutalo n'embeera abantu abayitiridde obungi gye bayitamu okufuna pasipooti ku Ministry of Internal Affairs olw'omwendo gw'abantu okususa obungi ogenda kuwulira emboozi ennekusifu gyezijja ku mukutu gwa Kakensa okusinziira ku muntu yagimuweereza ate agadde kumwatuukiriza mannya omu ku bantu abo ali kuloozi wali pasipooti wezifulumira. Katubuulire tuwulire emboozi y'okunoonya pasipooti n'olutabaalo n'obugubi obukirimu eri etya. Ono yagambye bw'ati bya luzungu tujabiza mu Luganda mpola mpola. Yamugambye nti dear Kakensa, I'm done with booking of the passport but now the business at Internal Affairs goes like this. Ono yamugambye nti mukulu Kakensa, nsobodde okumaliza okufuna passport yange naye njagala nkubuulireko business n'emirimu egya gikolebwamu ku Ministry of Internal Affairs. First, for those who want to get express passport, don't waste your money. Cause either ordinary nor express, they all take the same period. Unless you have a million for express, you can take 3 to 4 days. Omuntu ono atagadde mwatuukiriza mannya agamba nti gwe wena anoonya passport kubanga oyagala ordinary zino ezamu eza bulijjo oba express ezaffe ezanguwa totawaana kuteekayo ssente zo kubanga mwena mutu ali ebbanga lye limu olini bakunjako ssente mbu za express olw'obungi n'omujjuzo oguliwo ogenda kumala ebbanga lye limu okufuna passport yo. N'agamba okujjako ng'olina akadde ka ssente n'okateeka mu passport kisobola okutwalira ennaku 3-4 okuva mu bwangu ddala. Akakadde ka ssente nga ssente ziri commended ku passport tezuuka mitwalo aga kebe express kebere ordinary naye se batugambye okujja ng'olina enzeeyi lw'osobola okuba ng'okolaki nkusomera ebbaluwa eno omanye Uganda nyaffe embeera mweri n'ebigenda mu maaso kati n'obulamu bwe tuwangaliramu twetaaga rescue ey'amaanyi n'obuyambi. Bwati bw'atugamba agamba nti nkomye waliwa nti osobola ofuna ennaku 4 n'oba ng'ofuna eyiyo. N'agamba nti bw'obeera ku Ministry of Internal Affairs you pay the amount of the passport in the bank then you come to the gate just to enter and you have to pay an amount of 100,000 to 200 to the officers to help you pass the 1,000 people standing at the gate. Omukulu agambye nti nga bwe the business nti oba yagala passport of course ogenda ku banka n'otekayo sente za gavumenti bw'omala n'ogenda ku Ministry of Internal Affairs bw'otuukawo olina okwebereramu n'obamu n'emitwalo giri wakati w'12 okusobola okuziwa b'ofiisa basobola okukuyamba bakuyise ku layini empanvu eriko abantu abasukka mu 10 abakedde mu matumbi okujja okunoonya passport ezo bw'otaba nazo
obajja ku mira kulaino lina abantu 10 paka libana gwayo bobozi lina ojja kusobola kubanga ozi ofisa mboyiteo bino sibi yange banange ngubuli abaluwa jinaje ku bukuru gwa kitensa gwa kakensa media okusinzira kubya tugamba atugamba nti after entering no one can work on you even if you sit in the line the question officers are asking is who sent you bomalo kuyingira nge 10 oli wadde ku mulyango ku gate no duka muna tula ku line mbutera damu kukwatako ba ofisa abali munda badamu kubuza kibuzo chimu nti ani akusindise okwanu kula kuli kutya if you are not steady with some 20k mwanji in your hands to hold to get up and look for another officer to work on you cause you are in a wrong place agambe nti ofisa bwakuuza nti ani akusindise okwandi badde ngo okwanukula oina kuba munakyebiri nokimuwa bwe kitakubeera mu ngalo ayinza okugamba vaawo ngende wala kubanga mbobero li mulaini mu bukyamu omukazi ono atugamba nti if you mess up with a chance omukisa gwofunye kwegamba n'okuwenguzi mukisa if you mess up with a chance I don't give that 20k church didida if you mess up with the chance you can go back in the line so we had to pay 20 immediately and we are given the appointment to come pick our passports holiday aha chiri ono chika olukubuza nage nokola kusoka no waye chebiri bokole ensobi no tachiwayo mu budde bakusindika noddayo mulaini ate kibasasudde mitwale 10 noddamu noyenge joyingira munda amadiriza agamba atya my brother using ours because for my brother and lastly don't forget we went at the Ministry of Internal Affairs at 5 o'clock in the morning and we have just left the place nabagamba juzi nti bakera kumwenda bano bagenze 10 nemu ezokumacha ne basibayo nga batadde mune sente emitwale giri wakati wa we 10 kwabiri ejo ku gate nejiri munde wo ofisa ne basobola ato okuvaayo kusawa 12 yeye mbereri ku Ministry of Internal Affairs okusinza ku bamu ku babaddeyo kye batugamba sinze nabaddeyo wala bino mbijja ku bamu ku babaddeyo kye batugamba embeera n'obugubi obuli mu kunoonya n'okufuna passporta passport nabagamba lituzifuna kuzitereka mu tutola malwaliro passport abazifuna tuba tugenda bweru bonna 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 abagala genda bweru nze wasu Emmanuel.